mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. Akati kaakati munnange ensonga z'abafumbo oyinza obutasaayo kikyo. Kati kino kirimu abantu basatu. Mulimu Hussein Mugura, oyo nga ye mwami. Omwami ono akaayana agamba nti mukazi we yagenda ow'omusamize oba omusawo omuganda okulabika okubanga amujjanjaba, ate laba wamwefuulira n'amukwana ali n'amuwasa. Oyo ye Hussein Mugura. Kati John Kabonge alina emyaka 40 nga ye musawo omuganda, ye kawasa era ye musiguze. Then Juliet Nassali, myaka 38, ono asinga n'omwami we gye yava, kuba omwami alina emyaka 35, ye yajja ew'omusawo okumujjanjaba ate n'amufumbirwa. Kati Hussein Mugura ensonga zino zonna ageze maso n'okubeera nga azikuba mu maaso g'abakulembeze abatwala abasawo ab'ekinnansi saidi zeeyo ennansana, kubanga ono ye mutuuze w'ennansana era ng'enjega eno byonna bibaddewo ku Yesu amala abamanyi ku Oluhoima Road. Kati olwatuuse owa ssentebe w'abasawo ab'ekinnansi mu nnansana amanyikiddwa nga Benya Mugerwa, bw'atyo n'amugamba kale katugende w'omusamize ate tulabe ensonga zo na lwaki akwagalira omukazi. Bwe batyo beesitudde ne balabika okubanga bagenda ew'omusawo ono. Bamusanzeeyo naye ng'alaga ali mu kazigo kamu. Akazigo ako akamu nga kalimu ekitanda, kalimu n'entebe, kyokka ng'alaga w'akolera. Basanzeeyo n'omukyala. Omukyala omwami Hussein Mugura wagamba nti nno baamutwalako. Era waneeno omukyala bamusanze asiimuula ali mu kuyonja waka. Omwami naye n'afubutukayo munda alabe guki ogubadde. Bamugambye kati waneeno w'osawulira. Yewozezzaako n'agera maaso n'okubanga agamba nti alina amaka amalala, siwe wano wokawokawoka w'abeera. Era waneeno bamubuuzizza omukyala wo ageze maaso n'okubeera ng'agamba nti omukyala ono yajja ng'alina ebimusumbuwa era bw'atyo n'atandika okumujjanjaba, era nti yagamba bwe bamusangidde yabadde anyookeza kooto lubaale we asobole okubanga akakkana. Era ng'agamba lubaale y'aluma omukyala ono ye yajja kujjanjabibwa. Wano omwami Hussein Mugura yakamutemye n'amugamba ky'omuwasizzaako kimala, muzza waka, mutwala waka, tagenda kubeerawo, nina omutwala ewaka. Munnange yamugambye sikuyinaako buzibu, bw'oba omutwala waka it's okay. Omukazi n'atandika omuwerekereza ebigambo n'amugamba kasajja gwe wantama, nze wo navaayo era sigenda kudda, ndekera obulamu bwange, oba nfumbirwa omusamize mufumbirwe, tebikwatako. Hussein yakanyiza kunnyonnyola ng'agamba nti omukyala ono yagenda ow'omusawo oyo ng'ekigendererwa kya kumujjanjaba. Yeewuunya nnyo okuba nti omuntu yagenda okumujjanjaba ate yatuuka ekiseera n'abeerawo ennaku ezasooka, n'abeerawo olwokubiri, n'abeerawo wiiki nnamba mwezi, era kati wuuyo ebbanga libadde lyetoolodde. Agamba nti enkeera yali Valentine. Valentine ebeerayo mu gwakubiri nga 14. Kati enkeera yali Valentine. Omwami ono n'alemera mukyala we. Kitegeeza omukyala yagenda nga 13. Okuva ku olwo teyaddamu kudda waka. Era yakitegeerako nti ali wa musamize
yokusala wensonga azitwale mu bobuyinza kale bwe bityo nzesegawa mu Rashid.